Honorable Joel Ossenyonyi annyonnyodde ku by'omubaka Helen Nakimuli naye ng'ababaka bonna bannakibiina kya NUP balabuddwa okubeera abeegendereza mu kaseera kano kubanga Honorable Helen Nakimuli y'omu ku abo ababadde bagenda okubeera nga babeerawo mu kuteeseganya kw'eryo etteeka eppya erigenda okujja erya Sovereignty Bill era nga y'omu ku abo ababadde bategeka n'olukuŋŋaana olwo okubeera nga bakuŋŋaana nga ekibiina bateese ku butya bwe bayinza okukomya etteeka eryo obutayisibwa naye kati z'embuyaga ezikunta omwana we muwala we omuyeka bw'ati gw'alina omwana kwegamba kino kimukubye wala nnyo takikkiriza nti maama agenze. Oli ku NC News UG kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo wabanga tonnaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino zijje gy'oli mu budde. Outside Construction Company weebali okubeera nga ate bakuzimbira enamba y'essimu weeri ku screen yo awo bakubireko okumanya ebisingawo weereza message ku WhatsApp oba osobola okubeera nga ate ogenda ku office esangibwa Mengo opposite Sir Apollo. Sempebwa Property Consultants Limited tutunda ettaka tuyina ettaka ku nguudo ezifuluma n'okuyingira ekibuga Kampala. Office eri ku William Street opposite Zai Plaza. Namba y'essimu weeri awo ku screen yo tukubireko weereza message ku WhatsApp ate okumanya ebisingawo. Paloti zaffe za byapa naye ono ye muwala w'omugenzi Honorable Helen Nakimuli era ng'omwana wano abadde aleeteddwa ku ddwaliro Mulago bamugye ku ssomero ne bamuleeta mu ddwaliro Mulago era amawulire bambi gamusanze ku ssomero mukazi wattu azze ne jjajjaawe era nga bw'olaba awo mu katambi naye nga omwana ye ng'omwana tannaba kubeera nga akikkiriza kwegamba ali mu kiyongobero eky'amaanyi ddala naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ewa Honorable Helen katusabe Mukama amuwe ekimuli eky'emirembe amusonyiwe byonna ebyamusobako. Honorable Joel Ossenyonyi ono atunnyonnyodde era n'atutegeeza nga Honorable Helen Nakimuli w'abadde ate omu ku abo ababadde bali mu ttegeka olukuŋŋaana lw'abannakibiina kya NUP abakulu mu kibiina kya NUP bateeseganye balabe butya bwe bayinza okubeera nga bakomyamu etteeka erya Sovereignty Bill okubeera nga ate teriyisibwa naye nga kati z'embuyaga ezikunta mukazi wattu bambi. Waliwo ababadde bagamba nti yafiiridde mu ddwaliro e Mulago naye eddwaliro ly'e Mulago bavuddeyo ne babeera nga basaba bannayuganda baleme kubeera nga bafulumya amawulire agatali matuufu okubeera nga bakuba eddwaliro ate ng'omukyala simu yafiiridde. Jjukira omukyala yafiiridde mu ddwaliro erimanyiddwa nga Alexandria Medical Hospital eyo gye yafiiridde naye ne bamutwala e Mulago okubeera nga omubiri gwe gwekebejjebwa. Kati waliwo obwedda bagamba Mulago bino nabiri ng'eddwaliro batandise okulikuba naye aba Mulago bavuddeyo ne bagamba nti bannayuganda bali mu kufulumya amawulire bwe gatyo bakikomye kubanga omukyala ono si gye yafiiridde. Kansooke nkuwe Honorable Joel Ossenyonyi wano ate nga akugamba tugende mu maaso. Muwala wa Honorable Nakimuli Helen bakamujja kati ku ssomero mukazi wattu kitalo koziti kitalo Omwana wange yamusweta omwana wange. God is bigger. That is also there. That is waiting for This morning we have received the body of the Honorable Helen Nakimuli
from the mortuary here. A post-mortem was carried out this morning, and what we have gathered from the doctors thus far is the cause of death is still not ascertained. They are still carrying out a couple of tests, toxicology reports to ascertain all the other details. So at this stage, they are telling us that medically, the cause of death is not yet established. But they are telling us they're in the process of establishing that as they carry out all the other deeper tests, including with toxicologists, to establish many other things. And they tell us in not so long a while, we shall have a full comprehensive report. We hope that that comes out quickly. It's very unfortunate, the passing of the Honorable Helen Nachimuli, Kalangala District Woman Representative. Yesterday in the morning at about 9 a.m., I spoke with her because we've been planning a series of meetings. She's our Shadow Minister for Information, so she normally helps to coordinate meetings of members of Parliament. And so we had a planned meeting today, actually, opposition members of Parliament regarding the sovereignty bill and a couple of other issues. And so she was coordinating that meeting. And so yesterday she was giving me an update about that meeting. And at that time she told me, I am driving to hospital to get a minor surgery. But in the evening, I'll give you a further update in readiness for our meeting today with opposition MPs regarding the sovereignty bill. So I asked her, which hospital are you going to about the surgery? She told me Alexandra Medical Center. I said, anyway, I asked her a few questions about the hospital and a bit about the surgery. She gave me an update. I said, okay, we pray that all goes well. I'll wait to hear from you. Unfortunately, when she went in for surgery, she did not make it out. She did not make it out. She was pronounced dead at Alexandra Medical Center. It's extremely, extremely unfortunate. Of course, there's too many questions out there. We have questions. The family has got questions. The nation has got questions. We hope that those questions get to be answered because, as we have said, the pathologists that have carried out the post-mortem have told us that at this stage, the cause of death is not yet ascertained, but they're carrying out several other tests, you know, with toxicologists to establish the management of the whole process at Alexandra Medical Center. We have also been told by them that they are going to head to Alexandra Medical Center to get all the reports from them, to do an audit of the hospital and the process, the procedure as it was done. They are doing it as medical persons and police and so on. That's the update that they have given us. So we are waiting. We are waiting so that all of these questions get to be answered one way or the other. It's being managed, and then it's going to be taken to Kalangala District, where she has been district representative, woman MP. In fact, she just got re-elected for the same position. And then it's going to spend the night there so that her constituents get to pay their last respects. And then tomorrow, there's going to be a district council sitting in honor of their woman member of parliament, and also for her constituents to also get to pay their last respects. And then on Wednesday morning, we shall receive her body at Parliament. We shall have a session on Wednesday morning to pay tribute to our colleague. And then after the session at Parliament, we shall go to our party headquarters, NUP, because she's been a member of NUP, for leaders, supporters of NUP to also be able to pay their last respects. Then in the evening of that same day, Wednesday, we shall have a vigil at their home in Namungona. Thursday morning, we shall have a funeral service at the Orthodox Church in Namungona. She's been an active member of that church. And then immediately after the funeral service,
we shall head to Luwero for burial, because Luwero is where they've got their burial grounds and family cemetery. That's the program as it stands now. We have worked it out together with the family, of course Parliament, where she has been a leader, and of course NUP and all the other stakeholders. Katuwulirize ne ku bigambo bya Seeka bino ate n'oluvannyuma nkwongereyo ku ki kye bali mu gamba ababaka abasigadde ab'ekibiina ekya National Unity Platform kwasa ne bannakibiina kya NUP abalala okutwaliza awamu ku mitendera egy'enjawulo. Akadunia kano ekituufu tukali mu kawooma kanyuma kaagalwa ne munne katulimba. Kadunia kano kawooma tukaagala kanyuma kasanyusa ne munne bo kagenda kenyo osobola okutomera kubanga Allah agamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Abantu bagadde nnyo obulamu bwa kadunia, kirabu. Abantu bagadde obulamu bwa kadunia, moroka nnungi zirikomanya. Abantu bagadde obulamu bwa kadunia, apartment, complex, arcade and sons. Abantu babyagadde nnyo naye beerabidde nti ate obulamu bw'oluvannyuma lw'eddunia bwe businga. Akadunia kano comedy katulimba. Buli kyokola kyonna kikole naye ng'okimanya nti akadunia toliko. Kaabya abantu, lyazaamaanya abantu, tta abantu, geya abantu, zanya emizannyo emibi ku banno. Gwe byonna bikole banno bazze mu kyalo balwanyise batetenkanye baseetingire. Olwo n'emizannyo gye bamwe abaana gye batandise abala omuntu alina emmoloka ennyingi naye ntono alinamu emmoloka nnyingi n'aseetinga URA energy gayo mumukwate mumukabyemu ofaaki era bagenda kuwa mmeka naga bw'abajjamu nange munzijjamu oyagala miliyoni 10 batutte ebyobugagga bya munazze mu kyalo abaana ye bagenda kwayuya nga gw'ensonga mizannyo kijozanya ekyo. Abaana bakoze komedi mu kadunia ne batuuka n'otunda emizikiti oli n'atunda omuzikiti. Abantu bagadde akadunia Allah yali akwogera ku Surati Ankabut ng'ayogera kadunia aya y'enkaaga mu ennya yagamba wama hadhihi alhayatu dunya tebuli bulamu bwa kadunia kano obulamu bw'ensi eyakatonda yakatugamba akayinamu experience tetujja kabuuza bamuzitalifa kwabo bakaagala ke bawangaalirako eyatonda gye tugenda eyatonda n'akadunia yatubuulira akadunia agambye wama hadhihi alhayatu dunya tebuli bulamu bwa kadunia kano okujjako nga bwe buno laibun muzannyo mupiira walahun oba kiyita ekintu ekigayaaza. Akadunia kano mupiira dakika 9 kale bongeremu extra dakika 3 9 gattaka 12 tuli mu kadunia kano tuli mu dakika 12 twatandika buli lwoyingira ensoba otandise oba oyingidde ekisaawe leefa lyako omunsi efirimbi tutandise okugusamba. Olwo abali mu kadunia kano nga first half yawedde oli mu second half naye tosaala jjuma gyoddamu jjuka. Ngenda kubeera nga ate nkulekerako omwami ono Charles Mpanga alina obubaka kwegamba alina byayogedde wano ate ku bino byonna ebigenda mu maaso kubanga omukyala amazima gali nti enfaaye etankanibwa era eriko ebibuuzo bingi ddala. Ate waliwo abwedda abagamba mbu simanya nga babadde bali mu mulongoosa fibroids naye ate ripooti entuufu tennafuluma ku ki ekituufu kye babadde kwegamba ku ki ekituufu ekyabadde kimwetaagisa okulongoosebwa. Ripooti entuufu tennafuluma ate katulinde ebinaava mu ddwaliro e Mulago naye nga Charles Mpanga bw'ati bw'agamba. Gw'oyagala kuzimba oli mufuna mpola tomanyi wa kutandikira tukubire ffe aba Lusege Construction Company ffe tujja kubuulira w'otandikira. Oba ofuna ssente mmeka oba ofuna ssente mmeka akakasente tujja kagattagatta naawe ofuna akayumba we weebaka. Tebakulimba nti ssente z'okuzimba bazikuŋŋaanya nti kankuŋŋaanye bwe naaweza obukadde 4 nzimbe tojja kuzimba. Nti kankole emyezi gyange 10 ndyoke ntandika okuzimba togenda kuzimba. Wabula woonootandika bw'oti n'ezizimba tojja kumanya gye zivudde. Bweti kutemya kwa liiso ng'ennyumba eri ku bbiimu kutemya kwa liiso nga tumaze okusereka mpola mpola bagamba ddiŋŋana amawulu agajjamu omukuto. Tandika kati tandika n'ekyo ky'oyina. Gwe tosooka kulowooza nti ky'oyina kitono sooka otukubire tukugambe nti ekyo ky'oyina kitono yongerako. Gwe kuba ennamba zaffe kwe ziri oba nsobola okuzisoma wano 007 56 888
587 eya MTN eri 0789 412 124. Twabagambye nti woofiisi zaffe ziri Mmengo ku kizimbe kya Byandaala bakiyita Nayiga C Byandaala. Tuli ku level number 3 bw'ova bwoti ku Shero Mmengo ekyaffe kwekyotuukirako. Jangu tuzimbe. Tolowooza nti toyina ssente nga tonatuuka mu woofiisi zaffe. Jangu mu woofiisi zaffe ffe tukugambe nti z'oyina tezimala. Nenze nti wa z'oyina kw'oyagala okutandikira zimala era zijja kutandika. Helen yafudde. Nakimuli yafudde. Naye twongere kukanula maaso. Yafudde, Katonda yamututte, tagenda kudda. Wano nno wabaawo chance y'abantu okuyisaawo ebyabwe. Okugeza olwaleero Helen abadde omu ku basaala bagenda okutuula, ba MP abagenda okutuula okusala entotto butya bwe bagenda okukuba ekino ekiteeka kya Souvenir Bill ekyo ekyatulema n'okwongera. Abadde omu ku basaale kubanga abadde Minister wa Information ku Shadow Cabinet. Olwaleero bye babadde bagenda okukolako. Helen yafudde, kitegeeza ne meeting yeeyo temusobola kubyogerako nga munnammwe ali wali, kitegeeza byayongezeddwayo. Naye ate bo tebayimiridde, bakuteekako buleeki, bo tebayimirira gwe ne bakuteekako buleeki, kati eyo buleeki weeri. Bitwali badde tukola, ababaka bye badde bakola okugenda okukuba ekiteeka ekyo eri mu komiti gye bakitutte, waliwo sipiidi. Ne bw'oba oteesa nga munnaali wali gw'obadde naye ng'ali wali ebyaddala tosobola kuteesa. Ne bw'ogamba akati y'oli ali wali ffe katugende tuteese tosobola, tebakulimba. Era resolution ezinza okuvaayo ziyinza okuba nga tezirina kye ziyinza tugasa. Eyo ye buleeki. Ze zimu ku diversions omumpembe atayagaliza ggwanga lino by'asobola okukozesa. Waliwo video gye nakoze ne ngamba abantu nti omuntu yenna omusiru mu Uganda atategeera mu Uganda yakyali n'emirembe, kubanga ebintu nga bino tasobola kubitegeera. Teri musiru asobola kubitegeera. Ate mwattu era nenfuniramu ddala abasiru ne bajja ne babikometinga ne banvuma. Mba sigambye ggwe nti ggwe musiru, mba ngambye ggwe omusiru atategeera bino bye njogera. Eyakometinze eggulo oba ayinza okukomentinga bino atabitegeera, atabiraba, ggwe omusiru. Mba ngamba ggwe omusiru akkiriziganya ekimu ne General Yoweri Kaguta Museveni, mwami Yoweri Kaguta Museveni atugamba alimba abantu nti alwanyisa corruption. Era n'ayita ababaka be ne batuula ekyankwanzi ne bayogera byonna bye boogedde. Nenga byonna bye bali mu kwogera byonna abatunuulya n'abakeneka nga ye kyayagala muddeeyo e Kampala mu paalamenti eyo mukole ebintu bye njagala. N'abagamba tugenda kulwanyisa enguzi era ab'enguzi. N'abamu bannammeere ne baleeta akacyamuukiriro ak'abavubuka. Akacyamuukiriro. N'agamba nze Commander 001 ngenda kulwanyisa enguzi. Ne bamala ne bagimusimba. Gwagenda okunvuma wano mu comment section otegeere otya. Ngambye nti gwe omusiru agenda okomentinga ebyekisiru atabitegedde. Ddala kale gw'oli wa NRM kubanga si aba NRM bonna nti tebategeera. Aba NRM gye bali abategeera batandika okugera booti bagenda okulaba nga tebikyabagasa ne bagenda nga babitegeera. Ne olw'okuba olumu baba bakuuma by'obugagga byabwe ne basirika mu public ne basirika ne baba babiraba. Abo tebakomentinga na kukomentinga basigalayo. Ne gwe omusiru atabitegeera nti omusajja akugambye nti balwanyisa nguzi. Omusajja akugambye nti bagenda kulwanyisa nguzi. N'amaliza n'abagamba milioni agaaga nga bawadde. Ngenda bawa milioni 10. Nemba waddeko deposit ya milioni agaaga 2 milioni 8 ngenda zibawo. Gwabadde agamba Commander 001 ngenda kulwanyisa enguzi. Notayimuka na kuogera. Notajja na ku TV kugamba nedda zino sente zavuddewa. Ezo sente ze baba bakuwadde waliyo ekiteeke ekigenda okujja ekya Souvenir Bill ekyo kyannemye okwogera mu nsaasire kya luzungu
nga bw'otakimanyi kyogera gye kikoma okubeera obubi ekibi bw'oba omanyi ekibi ekyali kibadde mu nsi mu ggwanga Uganda kyekyo ekiteeka kakati era baali baakavaayo ne bakikukusa ebimu omugenzi be yafudde bitulumye bwe yabadde ku NTV abasinga temwakimanya abasinga temwakigoberera tokimanyi bwe baatebolinga bbiiru eyo gye baayisa mangu awo biki okimanyi bwe bagiteekawo tebagisekendinga tewaliwo naasekendinga ndowooza wakiwulidde omubaka ku NTV yakyogera nti ye bbiiru yoketebolinga sipiika n'agigiraagira mangu kubanga bwe batebolinga wabaawo asekendinga oli n'agamba lesavit n'agisindika mu kakiiko tebyaliwo kubanga bye balina okukola byabagambibwa eri balina obikola balina okuyisaawo ebyo bye bayisaawo miliyoni 10 eyo yeba enguzi corruption esooka kati tosobola kuŋŋamba nti osobola okulwanyisa corruption eno osobola okulwanyisa corruption eyo nga gwe wennyini gwe musingi gwa corruption sente zivuddewa era wabawadde zaaki ng'omunaku amenyebwa obuyumba bwe oba wabawadde zaaki tosobola nazinnyonnyolera kubanga waliwo uncensored ezo gundi ezo zibeerawo era gwe munnayuganda ng'obeera wano ng'era totegeera nga bwe mbyogedde nkugambye omusiru yatagenda kutegeera bye njogedde era agenda commenting awo wansi mumulaba awo wansi comment section awo mulaba bebo benjogerako basiru tebamanyi kyakola basiru tebasobola kutegeera biki bino bye tuba tuwogerako enguzi nammere bakuzizise tosobola nguzi era nakulabye nga bakukeneka oyogera wogala ne bagamba katulabe obaddala byayogera abikola ki abiyimirirako ne bamuteeka omugaati mukama teyaguwandudde yamize mumire nakati yasirise tokyasobola kwogera ku nguzi nga walidde miliyoni 10 okitegedde so bwe tuba twogera ku nguzi nga mwabagenda okugira mwagalana myaka 7 nenga n'omubaka asobola kufiira mu private clinic private kubanga mu ddwaliro lya gavumenti teriyo byosobola tewaliyo bisobola kujjanjaba mu kifo ky'omwalikoze mu ebyo babawa miliyoni 10 miliyoni 10 ababaka 307 ze sente mmeka era tojja bitegeera byendi mu kwogera kubanga oli musiru waliwo yaŋŋambye nti kakati biki gwe lwaki ovuma abantu obusiru gwe olaba envuma gw'omugezi gwe lwaki olumirirwa beŋŋamba abasiru gwe n'oyomba nga nkugamba nti oli musiru mpase gwe njogeddeko erinnya lyo kale bwe weesengejja bw'oti ogwa mu baki baba basiru gwe ŋŋamba kubanga oba totegeera bigenda mu ggwanga era olina emirembe mingi nnyo kubanga totegeera bigenda mu ggwanga omuntu yenna ategeera ebigenda mu ggwanga ne bimuluma oyo alina amagezi ne bw'abawa NRM aba n'amagezi naye omuntu atategeera bigenda mu ggwanga ne bw'abawa NUP nga tategeera byegenda mu maaso aba musiru kubanga ti gwe osobola obutabitegeera bino gwe bw'oba wazaala omwana wo nga tabitegeera nga bino nga omwana wo n'aba nga musajja mukulu nga tabitegeera bino oba tewazaala loosi abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu